mchali ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawa murishido kuweleza subscribing nawe atanaba ugambe munno naye subscribing mushialinge embozi zineno mukisera kineno into seneggulire eri abasirikali abagobeddwa mu polisi nga tuchali mukasatiro ka COVID nti bangi nyaba ku madembe abakoseza ng'omukisa okutwala ku bantu oba okunyaga ku bantu sente nti osobola okwesanga nti ebitundu ebimu woboyisa mu bufunda nga si main roads bano aba boda boda n'abantu ba bulijjo gye bayita mu mpola mpola nga tebayise ku main ne ba bo batekayo road block zaabwe ye n'amanya nti aanze kanswamire waneno ajayi naina yampa champa mwatu nawo babakoze ekikyamu tusobola kumanya ngebe bikyali awo kati nono abasirikale omuli Dennis Kipoi ono ng'akulira ebikwekoto bya polisi MTN wamu ne dereva we ng'ono bamuyita Amos Isang bano nono be baagobeddwa oluvannyuma lw'okusiiwuka empisa basiiwuse batya empisa polisi egamba nti bano bakwatiddwa olw'okuyambako abazigu okubba ssente ezisoba mu bukadde asatu bano babadde Nyanzi eri Busujju babayambako okubba obukadde 30 wetubuuliza nti omuntu ayambyeko abalala okubba obukadde 30 kitegeeza nti naye alina okukolebwako era alina okusibwa so tasaanidde kuwummuzibwa bw'omuzibwa newankubadde nti okuwummuza omuntu kimunyiga era kimukosa nti agenda sigala nga talina mulimu naye wotunulira nti buno obukadde 30 olina aba yafunyeeko obukadde 5 okusinziira ku musala gw'aba afuna ng'omuwummuza era ezo sente zisobola omuyamba okusigala ng'abeerawo nga weerabirira osanga nga weyetondera nammwe abamukoze eki abamuwummuza so nsuubira nti nabo baali badde baweebwa ekibonerezo ekikakali amabegako awo twalaba ku mawulire omusirikale eyali agudde ku luguudo ononno nga yeefukidde era ekifaananyi ekyo ne ka vidiyo byatambula nnyo ku social media mwattu nono yawummuziddwa ku mirimu gye era nga poliisi yasazeewo emuwummuze awummule adde ewaka ekifaananyi ekyo kinaa tusobodde okkifuna tusobola okkiteekayo n'oyo omwami omu ku beenyigira mu bikolwa ebyokuvumaganya poliisi n'ogiswaza naye basazeewo bamuwummuze poliisi mwattu mu kiseera kino omuntu wabanga asobola okunywa omwenge ng'ali mu yunifoomu yammwe n'agwa ku luguudo ekifaananyi kisobola oyitawo nekigenda ku social media nze ndowooza nti okuwummuza omuntu kale kikola kirungi naye ekikulu kya byonna kwe kunoonya nsonga ki eyaviiriddeko omuntu ono okunywa n'agangayira oba nsuubira singa bulijjo abadde akikola osanga yali badde yazuulibwa dda n'ategeerwa era n'agobwa naye mu kiseera kino eno bw'abanga ekifaananyi kyakafuluma kizibu nnyo omuntu okuba nti omwenge atandika mutandike oyinza okwesanga nga emabegako abadde ng'agunywa nga nnyuse ng'ayambuddemu yunifoomu ya poliisi mu kiseera kino eno tusooke tumanye ki ekyamuleetedde okunywa omwenge n'agangayira oyinza okwesanga nga bizibu era bya birimu weebityo stressi ze ng'omuntu newankubadde ekikolwa kyakoze si kirungi naye naawo weetagisaawo okunoonyereza omwami ono ki ekyamunyweyesa omwenge gwenkanidde awo okutuma okugwa ku luguudo n'abaami bali eri okwenyigira mu bubbi w'ogamba nti nno bajja kumpummuza kitegeeza n'omulala asobola okukera ku makya nabba obukadde 10 oba 2 oba 3 naga ne we nnaawummula kasita mbeera nga ngenda kubeera bulungi
ngenda sigala nga nyina aina okubera mu police obulijjo nonya nengeri jenji vamu nga nina akasente matu kisobola okwenkalajinga abantu abalala okukola omuze gwegumu nze ndowooza nti abantu abamu ababeera benyikidde mu bikolwa ng'ebyo baweebwe ekibonerezo ekyamaanyi ennyo ennyo eddala nowe tubiwa abantu ba bulijjo n'owulira nti omwami bwati bamuwadde ekibonerezo bwekiti kusibwa myaka bwekiti singa badde muntu wa bulijjo nga yabbye ha awo oluusi emiggo na buli kimu kivaayo era nattibwa naye ekimanyikiddwa nti mu mawanga agasinga ssente weekuba egonzaawo tomanya kiri mabega wa kino naye ffe tusabira poliisi yaffe eyongere okukuuma obulungi eddembe n'abantu mwewale okukola emize n'ebikolwa ebyo bijjo basibya mu kiseera kino eno abantu beeyunula bagamba nze ddobo nnaakwatibwa saawa yonna omukulembeze agenda teekawo lockdown bw'ateekawo lockdown kiba kitegeeza nti abantu abali mu makomera bajja kuteebwa nga we kyali muguli omulungi nga beewala abasibe abangi oba omujuze gw'abasibe okufuna obulwadde mwattu kiyinza okwawukanamu nga ekomera ly'ekitale gye lyavaayo nga teri n'omu amanyi ne bagamba nti kati waliwo ekomera ly'ekitale eno ku lw'emitiyana giriri kati awo tumanya wasobera n'eddala eriri under construction mwattu n'oba omu ku bo abaliggulawo oba abasookayo so mwekuume nga muli bulungi tusobola okuvuunuka kino kye tulimu buli kimu tulina kwegendereza bano abakuumaddembe tetubasoomooza tetubakyokooza tetumanyi bwe babaalidde tetumanyi bwetya bwe bwasuze buli omu aba n'ebizibu bye so kati weewale nnyo okukyokooza omuntu ayina ekisi ne waba namuggo wabanga agukuba ng'asobola okuwoza nti guni namukubye omuggo olw'ensonga yadde akola kino oba yadde akola kino mwattu olina mutambala mpola kale byebyo ebivudde mu kitongole kya poliisi nze Ssegawa Mulishidi nga nkoze ne munnange Eddiga Wikirifu sali ku kamera musibe bulungi mwelaba.